jaba dia itu dua kubaku biar tangga kubiga iwan dia singa dama nama jim naba sura naku sungguh zati giri kam bakule mi doam ka goroba tim nga bate gezan tum kundi tasobo de kujolo kubaba di mura dim adenga kwe nyu nga kwati buna kule gulom mujaba de jirom umuka gumuruma umanyi ukusiba nga kubintu kusonga zota tegede nga bwe muchi manyi presidential candidate abada meeting abantu so kati wano bagamba mbu ya meeting abawo mulama je ne songa je tuganti abawo mulama je nabo balonzi wabaya ba meetinga chesi mayinti obaje ekiri wabaya meetinga elia meetinga balonzi bwikibanga je ekiri so kati twebuzo ogwo musango ki oku meetinga abalonzi bo so naye bagambi akomeo kuroku bili olujja sawa satu tujja kuba wetuli omwogezi w'ekitongole ekinoonyeza ku buzibu emisango mu poliisi Charles Twine alambuludde ku nsonga ezayisizzatu mukunde wadde ng'akiikirira bannamateeka be nga mwemagambye in allegation so ajja kujja tumubuliza awo tunasanga nga mutuufu ekigendererwa kibadde kyabwe gezaako okutandika security okukosa tuba tumuvunaana ne tumutwala mu kkooti amateeka nga bwegalagira. That's the order you have. Yes, but don't you pronounce to somebody why you are taking him to station? You are not supposed to have a meeting. What's wrong with having a meeting? I'm a presidential candidate. My name is General Tumukunde. I'm sir, a presidential candidate. I know candidate. You. Tumukunde yakwatiddwa olunaku olw'eggulo mitundu by'ekyerubuyi kwe. Yabadde agenze okusikana n'abawagizi be. Wadde nga yamaze n'ayimbula akawungeezi. Atulalira okkooti emityano lw'ebadde esera ku musango omubaka Francis Ake. We abira abasirikale okumutulugunya olw'okwatibwa ng'agaba emmere kyokka omulamuzi agubadde emitima Moses Kule talabiseeko ekitegere kisinga wabadde ku mirimu emitongole. So for those two reasons the matter is coming up again and it was adjourned to 2nd September 2020 at noon. Bajja kubeerawo state duty bwebanga teetaaze kubeera mu mirimu gyabwe bajja kubeerawo. Baavunaanye baali bateekeddwa okwa mu kkooti tebalabise kujikira munnamateeka waabwe wadde ng'omusango gwali gwakuwulirwa omulamuzi Julie Kimono agubaddemu abasabye okudda mu kkooti nga bbiri omwezi ogujja omubaka zaakategeeza nti siwakusa mukono okutuusa ng'afunye obwenkanya kuba kino kigenda kuba kyakulabirako kyamaanyi nnyo eri abantu bonna bonna be batulugunya saagala kulaba ng'omuntu yenna yenna atulugunyizibwa nga nze omuntu yatulugunyizza naaba nga ye atudde mu woofiisi ye mwali ng'ate akolera gavumenti akolera ffe bannayuganda ate nga tutulugunya. David Sikayombya.